Gwenge nyumba yo yakoma mu musingi, ekikolo n'eddagala nkikuleetedde, nga gwe yakoma ku madirisa oba yakulema okumaliriza. Beerako ppaka ku endi, ngenda kuba nkubuulira eddagala ogenda okuba ng'okozesa oba mazzi waliwo ogenda okuzimba ennyumba n'ebintu ebirala by'olina okumanya ennyumba yo baleke gisiraanya. Ekisookera ddala ng'oyagala okwewala ennyumba yo gisiraanya, sooka obeere ne full budget y'ennyumba yo nga tonnaba kuba ng'ogenda ng'ogulaagulayo obuntuntu obutonotono, ng'oyina ssente esobola okuzimba ennyumba eyo n'oba nga eggwa n'otapapa kubanga osuulasuulawo obuntuntu oba ng'otandikawo akantuntu akatono. Olw'ensonga omuntu yenna omubi oba omunogo atakwagaliza kuzimba ennyumba eyo, bw'anaalaba oleetawo bumatiriyo obutinitini, kijja muwa obudde obw'okusiraanya n'okukola ky'ataalikoze. Naye w'onaayiwa matiriyo n'otandika ennyumba y'okumukumu nga bajetinga dda ennyumba okuva w'otandise paka kusembayo kuyingira ngalabye ddala ewedde, tajja kufuna mwaganya gwonna kukola ki, gwekusiranja. Owedde sente ojja kuba zirina mukashi si zakwewola, ne wanaakola ne wakulogoba n'olwala n'ennyumba ejja kusigala edduka ku speedi paka weenaggwa, at least wejjanjabe bulwadde bw'anaaba akusindikidde. Making sure ogende mbakubi ba pulaani babeere nga bakubira pulaani y'ennyumba nga n'abazimba waba n'abakanso abagamba ennyumba siteri ku mutindo sande kubeerawo, ng'oyina pulaani yayo nga webajja ng'osobola obalaga eipapula n'obagamba ki genda maaso olyoke. Oba zino ennyumba entinitini oba kazigo kamu oba kasiisira oba nnyumba ki, naye ng'osobola okukamala ng'okasalidde essubi nga kasobola okugwa kubanga n'akasiisira omulogo ye olaba okataddewo tayagalirako ddala okateekewo. Naye nga hello everyone, it's me and I Musawo Masewo. Olwaleero ngenda kuba mbayitayitayamu ku ddagala ogenda okukozesa ng'ennyumba yo baleke gisiraanya, ate obeere mu kaliba mu kuzimba ennyumba yo ku speedi nga tewali ajiyimiriza, ng'oli ne wajja nga wajimala dda buli kimu, nga wajikuuma dda buli kimu, nga ne bwasiraanya beeta ku mutwe n'ebigenda eri nga nawe okola ki ekintu okikuba, nga wajiganga dda ng'oli taratibu ng'oluwombo lw'amagi. So nga tweyongerayo, gwe atasobola kubanga osalira ennyumba yo ng'okozesa enkoko, mulaba abazimba ennyumba bakozesa nnyo enkoko nga basadde ennyumba zaabwe zireke kubanga zisala abantu abayingidde mu nyumba. Njagala obeere nga osabanga essaala w'ogenda okubanga ozimbanga ennyumba gwe nga tojja kikola. Sawa essaala Mukama Katonda ajja kwanukula, ennyumba yo ajja kuba akola ki, agiyiwako omukisa. W'oba oli musiraamu, sawa Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuba neera akuyamba naawe obeere nga ennyumba yo awo oba ogitandika agiyiwako omukisa, ng'oli ne wajiyitira ebikyamu nga tebikwatako wadde n'akamu. Oba osabye ng'ennyumba yo eriko omwoyo omutukuvu. Era nga tweyongerayo, kanguteremu eddagala bwe guno omuddo gwaffe Mukama Katonda gwe yatonda gwe yatuwa tubeere nga tusobola okwetaasa mu mbeera yonna. Gwenge ennyumba yo twegale ekome ku musingi, mu madirisa waliwo n'ennyumba ziba zimba oli n'emulema okuyingira obulamu bwe bwonna paka wava mu nsi eno. Ng'ennyumba nnene nguba nnyumba ntini, naye ng'ennyumba yasira nawamerawo n'omuddo n'okusenguka, ng'okuva ewagitandika ebizibu byatandika okwesomba paka obulamu bwonna, naye atugimalanga tugikubanga plasta yakulema sente zaabula banka ekubanja ng'ate sente wali ng'ozirina nga zijja ziyikanga mazzi. Kati naye wuliriza olaba wakinga video eno paka ku endi, ojja kuba omanya ekyokkola ennyumba yo osobola okubanga okola ki nga ogimaliriza bulungi nnyo. Subscribing ku YouTube channel yange Musawo Masewo, otasubscribinga ojja kufiirwa ebintu bingi nnyo kanyininyini obeere nga wejjusa, ogende okuba ng'onoonya eddagala lino na lino obeere nga tosobola kulyefunira, ng'oba bagamba kino na kino nga kiri wala, n'oba okyewuliridde buuza bubuuza kikulage obeere nga weekolako emikolo. Sofuna akalemanjovu ofune omulandira gw'omuvule ogusala ekkubo, ofune kikonge muwango omuto n'erukwata. So ebikolo by'eddagala eyo byenkugambye waggulu, genda ng'oggyako mpola mpola omale osekule okolemu powder, omale ofune akacupa akatonotono aka glasi, omale okateekemu eddagala eryo ng'olizinze bulungi mu kagoye, lireke kuba nga likola ki owange enkuba eritonnya n'eba nga erisaanuula. Lisibe mu kagoye, omale oliteekemu, omale olisaanikire, ogende mu musingi gwo, ogende obisimbemu ku musingi gwo gw'onaasookerako awo ennyumba esooke ekoleere. Oba wazimba dda, genda
mulyango gwo obirenga obisimirawo obirenga obitekawo awo mulogone walija naloga bitya ennyumba ebejja kugwa abamala biseera ngatunuulira mbuliri kubanga waliwo n'abantu abayise kangeze ku kitundu gye wagula ng'omuntu ayita obuyisi n'alaba ngaotandise okuigwa amatafaali n'akwala kuyo munyo nyabo tunaaba tulabye n'abantu abazze okuzimba kuno wallahi ennyumba awagioze omumwa gw'omuntu gusobola okuloga obuntu gusobola okuloga obulamu bwo bwonna n'oba nga osiraana ekyo temukiwakana anakirabangako olikiraba mu maaso eyo naye sikikwagaliza obeere ng'okiraba kubanga embuulire tefa yonna ekirala biri bw'oba tobifunye naye nga bye bisinga okukola ebyo bikafulu twali akola ki asobola kweyimbamu ogenda kuba osooka n'ofunako bino bingenda okugamba nga nkuliraliramu ojja kufuna obulo omale ofune n'ebijanjaalo bino bye bayita nambaale atabimanyi bibuze muno omugambe nambale yaliwa obigatte wamu ofune ekyupa omale obiteekemu omale obisimbe mu musingi ogusoose oba mu mulyango obanga wazimba dda ogambe obulo buno n'ebijanjaalo we birivaayo okumera awo mujja kusobola okusiraanya ennyumba eno naye we biriba tebimeze tewali kyemuli nkola awo ojja kuba nakyo okimaze ofune akacupa katini titeekamu butini nnyo buwe bumala tofuna kcupa ekulemesa kuzimba akacupa katini nnyo akasemba bayo kaba kamala bulungi nnyo ate gwe ekirala nannyini nnyumba bw'oba tosobodde okufuna ebyo ngu ebyamangumangu bampi kyenkusaba ennyumba baba akagitandikako mu nsonda ne mu nsonda bagitandiseko emisana ogirabye kati gwe nannyini nnyumba kyenkusaba kati mpozzi waliwo okubanga oli mukyala w'amayanja bakuzimbira nnyumba awo ojja kufunayo omuntu gwe weesiga ogambe ono gwe neesiga y'aba akikolera ali ku pulojekiti y'okuzimba ennyumba yo ajja kuba asobola okubanga agenda akola susu buli mu nsonda naye nga abazimbi bakavaawo ng'obudde bwakawunge towamwaganya muntu yenna agisookamu kujja n'agifukamu kubanga wanagifukamu ojja kuba owedde ojja kuba ogenda mu nsonda ne mu nsonda obeere nga ogikolamu susu ennyumba yo ojja kuba okoze ki wekenyirinyini ogigemye nga tewali asobola gikunamira omuntu omutima omubi wajja n'agikunamira muganda wange wajja n'agikunamira nga gwe tewagigemye eba esobola okusiraana naye woba ogigemye kibadde kikyasoboka naye ng'ogisooseemu kuola olunaku olusooka we batandise omusingi naye atokkiriza budde kugenda nnyo nga 2:00-3 labiriza ennyumba yobutandika okuba nga buwungerawungeramu gyeyingiremu munda okole ki obeere nga ogitandikako kubanga mukimanyi bulungi nnyo n'omuntu ojolawo omuntu nga muyomba tokkiriza ng'omuntu obulamu bwo n'akola ki n'aba nga akukunamira ekyo nkibagambye waakikolanga naawe olina kikola n'oba ng'omuddiza by'akoze oba si kyekyo ng'oli wa ddiini nnyo munnange gwe kyenkusaba weegayirire mukama katonda by'akoze weegayirire mukama katonda abeere nga ebibi ebyo abiyongezaayo oba oli musiraamu oba oli mu ddiini ki ky'oba ojja okukola obeere nga weetaasa ekibambulira ekyo bwera osobola kuba ng'osaba essaala ya katonda akulyoko amafuta go omusaayi gwe abeere ng'abikkabiri ebibi awo naawe kola ekyo omukunabire bijjakuba bikoleza eki bikomaawo tit4tat akonga babiddeko bubizi munnanga ekintu kiyinza okutuukako bangi bendabye ababonyebonye olw'embeera eyo wekiba ekyo nga kiganya ekyomukunamira kubanga nakyo kizibu woba nga tokisobodde ekyo waakikolera mukwatire omuggo tomuliiza munna agenzeo okweyo essaawa omukube omuggo ku kabina byonna byakoze bijjaku bikwazi eki bimudde naye ogenda gujjawo amangu ago kati waba togufunye olina okwetaasa mu ngeri yonna saba essaala weetaase mu ngeri yonna ze nkubuulidde w'olina okukola opusoni nnyingi ze nkuwadde so munnange mubeere nga mwefaako mu ngeri ng'eyo awo mulogo ojja kuba omusobola oba ow'omutima omubi ateeka ekintu tekiriko oba waakikoba si waakika kubanga oyinza okugamba ono ow'ekikata si waakinkola naye nga yali mu kikola yali mu kukola ki mu kuyingira wali mu busomyo ng'ate n'owebbali takikoze oba owebbali yakikoze so munnange n'ensi mubeere nga mukanula amaaso mubeere nga mwegendereza embeera gye tuyitamu mubeere bagumu wotabeera bagumu lwekikuyingiridde kyonna kyonna olina okulwana amagezi gonna obeere ng'okiggyawo eyira genda muzikiti genda mu kyaki genda wa gy'osobola okubanga weetaasiza mangu embeera eleke kunnyika wonaabeera awo n'oba nga weetwefuddeeko gwatasaba gwatagenda mu kyaki gwatagenda muzikiti gwateewunzikako noba togenze mu kyaki bannange beerako mu nnyumba yokoole mukama katonda wo n'oba oli mu kkubo w'omukowoole akola ki asobola okuddamu essaala zo oba tosoboddekosa lino eddagala mukama katonda yeyatuwa eddagala katonda yayituwa muli
tukikozese abasobola abatasobola mwesabire emisana n'ekiro tubere nga tusobola okwangula abalabe baffe abakola ki abatuli emabega awo tujja kuba tumazeeko ensi eno obeere nga totiirira abamu muti okukozesa eddagala lino omuntu omutima omubi yakozesa eddagala ekyo yakozesa eddagala eryo mu bukyamu naaba nga ayagala kutta ayagala kusiraanya naye ate gwoba weeprotectinga teririiko obuzibu bwonna mukama katonda ye yali tonda singa yitagala tulikozese naye ate yaali wadde ngaakola ki nga alituwa mukama katonda yalitonda n'atuwa n'amagezi agasobola odikozesa woba tolikozeseza munnange gwamanyi naye fe abalikozesa era tulikozesa omwana alwadde omusujja ng'okamugirayo alwadde kino ng'okimugirayo ng'atandika okuwona kubanga embeera ebambi mbasobola kufuna ssente za ddwaliro zigenda mmutwalayo nze mba nina omwetaasa n'awona n'aba ng'asobola okutambuza obulamu obulungi n'aba ng'asobola okutambuza obulamu obulungi naye nga mbaagala nnyo mubeere nga mweyongera okusabusikribinga ku YouTube channel yange buli kenkadde muba mukola ki mukafuna wa super tier bwange ku Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter ku Daily Motion musawumase I love you so much mukama katonda abankomere abampeera omukisa mwekoloko wali mu babagazi I salute you. Ja blessing.